TV, and this time I am coming to you from the streets of Kitoro Tax Park here in Entebbe Municipality, Wakiso District. And just to be precise, this tax park was commissioned recently after it has been undergoing construction from 2016, and of course at a tune of 11.5 billion shillings. That is who's-made money that was used here. As you see, there are a lot of stalls, over 200 of them, that were put for the vendors to work from. And initially, this Kitoro Tax Park had over 300 vendors that were working from here, and of course they were sent away in the promise that after construction they would be brought back to operate from this tax park here. Information reaching is of course that there is a controversy in the allocation of these stalls. That's why like a morning, or you would say morning like this, someone would think that these stalls have to be operational. But if my camera person just gives you maybe a 360, all these stalls are now closed. And the reason is, or in rumor, that some of the top chiefs in Entebbe took advantage of taking over these stalls, and now they want to sub-rent them to the vendors at an increased price, and some of them now are not able to afford that amount that they require them to pay. That's why they're still locked here, and many of course arguments are coming up that some of the top chiefs, including some at the municipal council, some top business operators in Entebbe, now own these stalls. But I want to get a clarity in the context from the Deputy Mayor of Entebbe, Charles Kawama, who is just going to give us exactly what is happening on the ground and why we do not have these stalls operation. Mayor, if you can get here and talk to me, you tell us why these stalls are not operation and why we do not have vendors into this tax park. And kwaniliza nnyo ku NTV Deputy Mayor. Yes, sebo bali nnyo wali ddala. Erinnya Charles Kawama Deputy Mayor kibuga kino eky'Entebbe. Amaduuka gano nga bw'ogalaba omulimu gwaffe gwaggwa. Naye aba business owners abatannaba kugula amaduuka gaabwe, it is upon them. Kati ffe tuvuddeyo ng'Entebbe Municipal Council with a resolution, an executive resolution, ng'omwezi guno guggwako abantu bonna okuba nti bayingidde paaka kuba bagikayanira. I know most of the business owners bonna kwe bali ku kkubo, naye kye tugenda kuba n'ekkubo ligenda kuba nti likolebwa, balina okuvaamu ne bayingira paaka. Kati tumanyi lwaki tebannaba kuyingiramu. Twawuliddeko mu ngambo nti abasuubuzi bagamba nti abasuubuzi abaali bakolera muno abaali basoba mu bisatu nga mwabagamba nti basooke bafulume mutereze paaka bajja kukomawo bakoleremu, nti ate abagaga b'omu Ntebbe be mwawa enkizo okubawa amaduuka wano omuli n'abakulu ku municipal council gy'okolera, kati ate be baagala okubeera nti basabrenting eri abo abasuubuzi, ate sente ze babateekako bazibinuka nga tebazisobola. Kakati ekyo basobola okuba bakigamba mwe bannamawulire, naye nga ffe Entebbe Municipal Council tetulina kurisivinga. Kye tumanyi allocation list yakolebwa nga ffe tulina kuyingira mu council. So allocation ebadde egenda mu maaso ekoleddwa okusinziira ku kyaliwo feze yasooka. Feze ey'okubiri tugikomplitinze weetuli era byonna byonna nzijuvu. Tetusaagala kuyingira mu kintu oli kya complaining wabweri. Naye singa beera tusanze ffe tuli bakulembeze b'abantu bwe baleeta complaints ezo tulina ne grievances table wano nga basobola okubikola ki okubiteekayo ne tubikolako. Waba nga waliwo alina complaint eyo agireeti n'ekyendishuwa nti bagoberera amateeka mu kugabira abantu bano. Tewannabaayo munene na gwabidde ku mujamu kitu. Simanyi lwaki bagamba batyo nga amaduuka maggale. Amaduuka bagamba sente tebazisobola, mwagala kuba sabrentingiza. Emiwendo gino okugigereka ffe twagikola. Wabanga waliwo complaining nti bamusasuze sente zisuka ku mitwalo 29 mu kayumba kana ka wansi, emitwalo 13 mu leve eddako, emitwalo 10 ku leve eyokusatu, ajje ebigambo byange nja kubyeyimirira. Ekyo kye tusasula mu tax park wano. Mwalina abasuubuzi abasoba mu bisatu wano, naye zino stalls kyentegere ziri oba 214. Abalala mwabateekawa kubanga be bakyali ku makubo, ate mugamba nti mwagala abasuubuzi ku makubo. Ya kituufu sijja kugamba nti abasuubuzi bali basuuba mu bisatu wano. Structure zaali wano mwali temukolebwamu basuubuzi bawera bisatu. Naye olw'okuba nti space ebadde weeri ne ssente weeziri, tuprovidinze abasuubuzi basobola okukolera nga basukka mu bisatu. Ne yalina ka container, ne yalina omudaala, ne yalina ki, bonna tusobola okubaccommodatinga wano. So tusuubira nti wona babafikidde wano tulina alternative endala y'akatale. Spaces zikyaliwo, naye bakyawulira nti bagala kukolera ku luguudo. Oli
agamba mbuno nti yali akolera muno nga tebamuwadde gwe twagala oyo amaloboozi gano tugawulira walala naye tewonna bakuba yazze officially nti akomplaininga ku kintu ekyo. Sente zino obuwumbi 11 zaali zakwewola Usimaid naye bwe baba nga abantu tebakolera mu katale temulaba nti mwenga municipal council kirina engeri gye kigenda okubakosaamu okubeera nti mukuŋŋaanya ko amaanyi ag'enjawulo nti agamba enforcement ye gy'abantu ku kkubo bajje bakolere mu kifo bateekeddwa okukolera. Enforcement ffe ebyaffe tetulina ku enforcing abantu kuva ku kkubo naye tusigala tujjukiza mukama waffe oyo abantu abajje ku kkubo container kyaziraba ku kkubo naye ekigenda balilocatinga okujja mu paaka muno lwe luguudo olugenda okukolebwa kuba bali mu road reserves ate era as settlement nga bava wano okugenda okukolera ku nguudo twabakkiriza kati ekiseera kyaggwako paaka yino nzigule. Ekizibu kino kize kibeerawo naye mu katale naye kati nkitegeddeko temubisootinganga kubera nti abasuubuzi beekyanga na kati mulina magezi ki ag'enkomeredde okulaba nti kino tekibeerawo kizibu eky'oluberera. Ekizibu ekyakatale okuba mbuno kakyalina spaces bwali buyinza bungi nnyo gavumenti bwe yawa enkiiko ezaakolanga mu katale naye wezze ejjungulu ebintu ebyo ng'obuyinza ebuzzayo ku municipal council njala kukakasa katale temukyali landlord era bwe twogerera tukonvinsinga bangi nnyo abakolera ku makubo mu katale ekyemiwendo twakikendeeza simanyi complaints zino gye zibeera ziva oba abantu bawulira nti baagala kukolera mu lujja lwabwe na road spaces road reserves kubambu nno enforcement tekola enforcement gye tulina ntono teri empowered bulungi akasente kabwe katono naye ffe tusigala twegayirira security companies sister security companies ku budget yaabwe batuyambeko naffe tukole trade order mu Ntebe otherwise ffe nga wotulaba abalonde tetulina maanyi gasukka kwago agatuweebwa guidelines eza local government era tubikola ne tubikozesa naye tojja kusuubirwa nti nze nnondeddwa kujja abantu ku kkubo nzize ku implementing policies zino ze batukolera ate government municipal council erina enforcement gyesasula okukolera omulimu ogwo wabula ffe tukitunuulira tulaba enforcement nnafu ntono. Mwagamba nti ne taxi zonna nga mumaze okuggulawo nga bwe tuziraba wano tezitiikira ku makubo naye tukyaziraba ezimu eyo nga zitiika wadde ezimu ziri awo wansi oziraba naye ezikyatiikira ku makubo regulation eyo naye mugitusizawo. Kakati ekyokutiikira ku makubo ekyo tojja kunsuubira kubeera buli wantu naye nga bwe batubituwa mulina obukiiko bw'aba taxi obukiiko bwa taxi yesu tukolagana nabo naye owa taxi buli lwaba nga takuwa ssente kumusolozaako takuliko organizing nga mukama we so ebimu babitujjako ssente ziri mu KCCA tukozesa ssente zaffe nte municipal council okukola bino bye tusobodde okukozesa. Kale meya producer wange angambye nti nakadde katugenzeeko naye njagala kukwebaza nnyo okubeera nti owaddeyo akadde okujja n'oyogera naffe. Weebale nnyo bali ddala tubasuubiza omwezi guno okuggwako abantu bano tugenda kuba tubayingiza mu paaka muno mukama bankumire Ssaabasajja Kabaka wangaale. Okay, well, it's still morning at NTV, quite a beautiful moment from here, but of course what I can also say is that the regulation for transport is still ongoing. If somebody used to come to Entebbe, you'd see that the airport taxis used to load from the streets, but they have also been brought to this place here, and this is where they're operating from. I've been told now that from Entebbe you use a taxi, come to the tax park here, you get an airport taxi, only 2,000, and you are in the airport. Of course, a lot has to go on in terms of regulation. It's a process that needs to be taken slowly. But for time reasons and on behalf of my entire crew that has been manning